Kadama TV twongera okubira omulanga Embassy okujja okuyamba abaana bana bali wansi w'emiti bakadama bana bali wansi w'emiti ku Embassy yammwe eri Riyadh. Nze ngamba temutiisatiisa bakadama bano kubeera nga mbagamba baddeyo gye babadde oba gye babadde bali. Nze ngamba omuntu agenda okudduka mu kiyumba mw'abaali abeera ekiyumba ekyo takisobola. Ekiyumba kibeera kimuzitoweredde nga takyakisobola. Tewali kadaama yenna ava Uganda nga yajja kukola n'abeera nti n'ekiyumba ekyo akiddukamu ddala ng'abadde mirembe. Kino ekintu kya common sense. Nvudde Uganda mprocessinze ebintu ebyo bambuulidde obuzibu bwonna obuliyo naye ne ngamba nze nja kugenda. Kitegeeza mbeera ne roho eyagala okukola. Kuba okutiisatiisa abantu kwe bakutiisatiisaamu ng'ogoba ku bintu bino oba omuli n'awulira mu kyobola bakadama abamu teboogera muwulira nti gundi yagenda dda. Kuba abantu bamalamu amaanyi bogenda eyo kino kijja kubeerawo kino kijja kubeerawo kino kijja kubeerawo laba abaana babonaabona babonaabona gye bali naye nze njagala genda kukola nange ngezeeko omukisa gwange. So bakadama nga bano bwe bajja ne babeera wansi wa miti nga mubalaba awo ebintu byabwe byonna biri awo tewaliwo toilet ne bw'otunula awo tewaliwo toilet. Bwe babeera baagala buli kintu kyonna kye baagala okukola bakikola awo mu kyangaala buli kintu kyonna kye baagala okukola bakikola awo mu kyangaala ne babeera nga basula mu mpewo awo. Kitegeeza nti buli kintu ekijja change of weather oba musana gujja bookera awo. Bw'oba egenda kubeera nkuba era ejja kubeera ng'emyeyo bakubira awo. Kati kitegeeza nti abantu bano beetaagisa obuyambi. Beetaaga obuyambi ng'ate obuyambi obwo tewali muntu yenna asobola kubawa buyambi okuggyako Embassy ya Uganda. Guno omulimu ogw'okubeera nga muyamba mulimu gwammwe era Embassy eriwo okuyamba bannayuganda. Temuyina mulimu mulala. Kuba mwayina omulimu kugamba mwagenda ne mwewa emirimu ate gitaali gyammwe. Ng'okugamba musasule hostel, musasule hotel. Kati ate ne mubeera nga mmwe ate abakola mu hotel. Kati ate wano bwe mwali badde muviireyo ne mugamba ne gavumenti yamba abaana bano, gavumenti yamba abaana bano, gavumenti yamba abaana bano. Nze ndaba amaanyi ge mwateeka ku bantu bano okusasula ssente za karantiini singa ge muteeka ku gavumenti okubeera ng'eyamba abantu abasula mu miti awo. Kubajjukira abantu bano bakadama bano baagenda mu nsi eno baagendayo ddala nga waliwo contract between the government ne Saudi government. Nga waliwo nga Saudi egambe eyagala kubeera nga eyagala bakadama bagenda okubeera nga babayamba ku mirimu. Ne musayininga contract nti bagende. So kitegeeza buli lwe bafuna obuzibu bakadama nga bano nga bafunye obuzibu muveeyo nga mwe mujje mukole ki mubeere nga mubayambako. Naye bwe mubeera nga mubalaba mu mbeera ng'eyo ne mubeera nga temufuddeeyo ekintu ekyo kibeera kituufu. Kansooke nkuwe kadama ono agenda otunnyonnyola agenda okubeera ng'ayongera okunnyonnyola embeera gye balimu then olumala tujja kuwulira ne voice notes za vidiyo eyo era egenda mu maaso. Naye nga tusaba Embassy muveeyo amaanyi ge mwateeka mu kusaba abaana ssente za karantiini eza hotel mugateeke wano ku gavumenti mwegamba abaana bali bubi. Halo Nyabuli Kadama TV. Okujjako bannaffe abakola mu Embassy ebazze wano batugambye bataddeko pressure nene kati waliwo abapoliisi abazzeho nga babalagira ndowooza bantu bakituli wano ate bo bazze nga batutiisatiisa mu poliisi egenda kujja etukwate etutwale tufuge tusule wala gye tutamanyi tube bagezi tuve mu kiti kyabwe wano ekiri kumpi n'Embassy. Naye ffe tetusobola kuva mu muti kugenda wala kumpi n'Embassy yaffe nga Embassy eyina otuyamba kati wano tulinga tuli ku ttaka lyaffe ery'e Buganda. Naye n'omukyala gwe watuwa yatugambye ayagala okuva wano alina okuba n'3550 oba mulwadde oba mulamu oba yasasulwa oba teyasasulwa. Whereby ffe tetulina ssente essaawa zino. Ekitulese wano ku Embassy nga twalina ssente tetwanditaanye kujja ku Embassy. Twandikolaganye ne bakama baffe ne batugulira tiketi ne twaki naye tetusasuddwa abamu tuliwala tetwagala kudda waka kujjanjabwa. Ssebo tubadde tusaba ekintu kimu otubuulizeeko gwe otuyisizeeko eddoboozi ly'okuba gwe owulira ensi yonna. Mbutuufu Embassy kye bayita Embassy mu kifo nga yansi nga Uganda eba eriwo okukola mulimu ki? Tuli abakazi 11 tetulina we tweyamba tetulina we tunaabira tufuka mu kyangaala nga buli muntu alaba ekitiibwa kyaffe eky'obukyalo obwerere bwaffe bubeera kungulu.
olw'embeera gye tuyitamu. Ekyokulya kyakuyoolerera, tewaliwo wadde wojja kyakulya. Kati ne weewuunya embase yaffe mu Uganda gye bagisindika okujja mu Saudi Arabia kola mulimu ki? Kuba bo baatugambye nti mu mwaka balina okuyamba abantu 10. Naye ng'abaana bali mu biyumba abafunye ebizibu, abaabise enkindo, abalwadde amagulu, abalina endwadde ez'enjawulo, emitima, biki okuyita mu ttokya, batugamba kudda ku woofiisi. Ku woofiisi omwana yaddayo ne bamukuba, ne bamutokyaringa, n'ajjamu obulwadde ng'omutima. Omutima bwe kikaba baazirika yeekanga. Kati abantu embase yaffe eddala e Uganda eyagala mirambo, gye yagala okuzza ewaka, tesobola kuyamba mwana owa wansi atalina ssente kudda waabwe. Omwana agambye ti tayagala ssente, bamukaka kuddayo ewa embase yennyini n'akugamba ayagala okukola, wanika omukono nkufunira ekyokukola, naye ng'akulaba oli mulwadde. So Mr. Kadama TV nkubuulire tuli mu buyinike obutagambika. Mr. President ayambe abaana be ku embase ye eya Riyadh mu kibuga Saudi Arabia. Tetulina buyambi, tusula mu muti nga bamasikiini, naye nga tulina ewaffe, tulina obusiisira, tulina muwogo gwe tusobola okulima. Mr. Kadama TV nayo information gyo pasaazi no tulina omukyala abadde ku deportation ndowooza okumalayo omwezi mulamba n'ekitundu. Naye ne ku deportation ekintu kye kimu kye kiriwo. Bakugamba ddayo ku kampani ye yakuleeta, oba tolina ssente ng'ogamba tolina ssente, kampani yerina okusasulira. Olukuza ku kampani otuukira ku miggo nga eyabbye, bakukuba ne bakutokyaringa, tebakuwa mmere, ne bakusibira mu kisenge ne bakwawula ne bakujja ku banno bwe n'oba ng'oli mu kasenge bw'omu bw'oti. Abantu abo batambula bawandiika abantu ffe tetunnabalabako. Senga obadde olina ennamba zaabwe naffe n'oba tusindikirako wano mu kiti ne batuwandiika wano we tusula, naffe ne tugenda. Kuba ekituufu kyo kiri nti abaana ffenna abali wano abasinga balina issues. Abamu babanja ssente zaabwe naye tebakyafa ku kya ssente, baagala kintu kimu kudda waka balime lumonde ne muwogo balabirire obwana bwabwe. Tuli bazadde, teriwo wano mwana muto nnyo, tulinamu abaana abatonoza 2 abatanazaala nnyo, naye abasigadde bazadde b'abaana 6, baana 7. Abaana baffe baliyo beeraliikiridde, emitima gibeewanise kubanga tosobola kubeera mu mbeera n'otategeeza baawaka. Nze nakwata vidiyo ne njolereza mmange ne ŋŋamba oba akutuke naye ng'ategedde nsula mu kiti ninga mbwa. Kaakati ezo ennyonyi ze bagamba muno zitambula, eno bo baagala ssente, baatusaba ennusu 13,550 kwembase. Ayina ssente gwe baagala okukolako, ate ekyewuunyisa olumala ozikuggyako ezo 13,550 ng'ozirina nga bakugamba tosula mu muti, funa woosula. Omuntu bw'ava tayifu mu Riyadh tolina g'omanyiimu, oba ogenda kusula wa taata Kadama TV. Era okuddako okudda wano mu muti, kati olemera wano mu muti nga bajja bakutiisatiisa, tugenda kuweereza poliisi ekkwate nti ojeemye bagende bakusuule eyo ewala gye tutamanyi. Kati egyo wazeewo obumotoka bwa poliisi 2 kuba waliwo omusajja Omuwarabu eyakedde n'atukuba ebifaananyi n'atubuuza lwaki muli wano. Ne tumugamba sebo tuli wano lwakubanga twajjuza empapula ne embase, twagala etuyambeko tugende ewaka. Omwami olwazze wano n'agenda n'aripootinga ku poliisi, ne bajja n'ekibaluwa ne bakibawa, ne bakankana awo nga bafuluma akamotoka kaabwe. Baalimu abakyala 2, simanyi eyita maama, simanyi biki, ne munne n'omusajja abavuga. Kye baakoze ne badda munda ne bateesa. Omusajja n'ajja n'atugamba musale amagezi mulabe nga muva wano, poliisi twagiwandiikidde ffe embase ejje bajjewo kubanga ettaka lye muliko wansi wakati teribalibwa ku embase. Naye mugamba bweba poliisi mwagiwandiikidde ejje tutwale lwa nsonga ffe tuzze wano tufune obuyambi obusembayo. Tuddukidde ku mapoliisi batugamba mugende ku embase yammwe. Awo ogenda ku kampani ekugamba genda ku embase yo, bweba ekuyambye abamu ne bakuleka wabweru wa kampani nga tebakuyambye. Kadama TV kati ekirala ekiriwo ssebo, we tuyingira eyo munda mu embase batuggyako amasimu, ne tuba nga tetukyasobola kucommunicatinga namwe, tukyasobola kuweereza vidiyo, tetukyasobola kwerwanako. Amasimu bagatuggyako ne tuba nga teri kasimu okuggyako ak'amapeesa okukubira abeewammwe ate bakayisaamu kaalumu. Kati mubeere eyo, ekyokulya kitono, okulya bwakubalira. Kati wano wansi w'omuti wabadde wabanga we baba bavaawo nga bamaze tutegektera tiketi nga tudda waka, kuba bakujja wano tolina ssimu gy'oba nayo nti onaayikubira omulanga awantu wonna. Wano w'owulira wenjogerera we tukoma okuba n'essimu. Oluyingira eyo munda gye batwasimanyi mu za accommodation zaabwe, obanga musibe
musula mu karuumu katono bantu bangi kwenyigiriza kwegamba kibambi tukoledde kye tusaba ffe gavumenti yaffe ne Mr. President Museveni atuyamba abakyala bali e Saudi Arabia batufunire ennyonyi ejje tutikke tuli balwadde tukoze Saudi Arabia emyaka ebiri tetufunyeemu naye twagala kudda waka tulime lumonde tulunde. Bannange tuli wanene Saudi Arabia kw'embasa ya Uganda e Riyadh nga bwe mutulaba tusaba buyambi tugezezzaako okudduka mu bifo ebyenjawulo abamu twava ku ofiisi zaffe abamu twava gundi ku deportation center ne tutuukira ku embasa yaffe naye tetulina buyambi bwe tufuna nga bw'olaba bannaffe waneeno tugezezzaako okwegayirira embasa etuyambe tudde mu nsi zaffe tulinamu ab'embuto mulimu abalwadde abamu embeera mbi nnyo naye tetulina buyambi bwe tufuna tusabirira Uganda yaffe tuyambe tudde mu nsi yaffe kubanga embasa tetuyambye tugabira Uganda tukabira President baministers Mama Kadaga baministers bonna abalwanira eddembe ly'obuntu ba Human Rights Interpol bonna tubakabirira mutuyambe tudde mu nsi yaffe yeno embeera gye tulimu tuli wanene okwembase mu muti nga bwe mutulaba tuli mu muti wanene wabweru abazira kisabe batuwa ku byokulya yagadde n'atuwa ku kyokulya embeera eri very risky kubanga tetumanyi oba birimu n'obutwa naye nga embasa yaffe eganye otuyamba batukanyuga bweru batugambye tudde ku maofiisi gye tuba tuvudde ate nga tuba tudduseyo olw'embeera emi nti tutulugunyizibwa tuggalibwa abamu tunaatera okuzaala tulina embuto bannange tuli bannayuganda twenenyawo naye twasobya nti twajja mu nsi ye Saudi Arabia naye Saudi Arabia kati eyokya embeera bweti bweri batufoosinga bannaffe batubulako tetumanyi gye balaga tubeegayiridde tukabira gavumenti yaffe eya Uganda abamu twamalako contract abamu embeera embi tuli balwadde mutuyambe tudde mu nsi yaffe tubeegayiridde nnyo tuli ku maviivi tubakabirira mutuyambe kubanga wano kye kifo kyekisemberayo ddala kye tulina okusembayo yonna tuddukiddeyo poliisi tugenze naye tetufunye buyambi bwonna embasa yaffe kati yerina otuyamba tuli abaana kati wenjogerya tuliwo abaana nga 20 tubeegayiridde mutuyambe tujja kusanyuka nnyo ng'okusaba kwaffe kukkirizibwa eri pulezidenti waffe ne baministers bonna Mama Kadaga ba Human Rights tubakoowoola bonna mujje mutuyambe mutununule